I want to move on. Tugende ku kintu kya retirement. This is our last topic. Tukole kintu twapakinze ebintu bingi nnyo naye obudde obutono bwe tulina tetulina kyakola. Katugende ku kintu kya retirement. Ngenda kuddamu playing ka video wano eno tulyoke tubeere nga tusobola okubeera nga tubyogerako. Ndabe ka video. Ekirala kye njagala okutegeeza nti video zino zemplayinga nzijja ku public domains YouTube na kyona si zange ate sizinaako rights ekiraba ndowooza naye nziplayinga lwakuba nti nsasanya information eno nungi nammwe bwemanga musobola okuzituukako ne mulaba video zino z'abantu balungi boogera bulungi ne information gye basharinga ki nungi awo no mubanga musobola okubeera nga mukola ki nga muzikola mugendeyo. Omwami yondooza muwulidde father bamuyita father Katerega muwulidde bulungi kati tugenda kufuna omukulu Actress Kazibwe abeere nga tuyongera okutunyonyola ku kintu kya retirement ekyo okuva ku Popopo. Actress kamukulaza ku computer. Olw'obudde tugenda kuyitamu engeri father gy'atunyonyoddeko about retirement. Retirement kintu kinene banaye ngenda kwogera wano kuba neetaaga abantu bano babeere nga bandaba. Retirement kintu kinene nga bannayuganda engeri gye tukitegeeramu nti omuntu bw'abanga akuze emyaka abeera maybe yazaala abaana n'abateekawo nga ayagala abaana abo bamuyambe naye mu nsi gye tugendamu tugenda tutuuka ekiseera ng'abaana b'oweeredde oba b'obaddeko okudipendingirako nabo bennyini balina ebizibu byabwe bibatwala so nga weetaaga okupreparinga ebintu ebinakuyambako mu bukadde bwo. Toli muntu tekyandibadde kirungi omuntu alitayalinge agenda atandika okubeera mu bulamu obw'okwegayirira abantu obw'okusabiriza oba obuliawo n'endwadde entono ennyo nga tosobola kweyamba. Kati mu Uganda muno mulimu ebintu bingi nnyo amateeka ne gavumenti byekoze okutuyambako abantu okubeera nga bapreparinga olw'obukadde bwabwe. Ekisooka omuntu bw'aba atandise okukola naddala mu Uganda wano waliwo etteeka lye bayita erya NSSF baalikolamu ennyongereza awo omwaka wa ndowooza gwa 2016 nga bateekako bagamba nti buli muntu akola ng'asasula omusaala omukozesa aba ayina okumuyamba n'aregisitaringa ne NSSF. Bw'aregisitaringa ne NSSF omwezi bwe guggwako aba ayina omukozi okukwata ku musaala gw'omukozi oyo ajjeko ebitundu 10 bw'abijjako abirimiitinge mu NSSF ate yennyini omukozesa akwata ebitundu 5 ku musaala ogwo era naye abyongereko bifuuke ebitundu 15 abitereke ne NSSF. Etteeka lino liri universal ne bw'oba okozesa omuntu ewaka abantu bangi tebalimanyi ate ne gavumenti yaffe teri awo nti no bali enforcinga nnyo naye nga wetteeka weeriri. Mu bantu abalina bizinesi eziri structured obulungi bw'oba tobikoze balina license ze bakuma era ebintu ebisinga oba tosobola bifuna naye bw'obanga oyingidde bizinesi eziri streamlined nti oba oyingidde bizinesi y'amateeka oyingidde bizinesi ya kusuubula kuva China bakubuuza nti olina abakozi bameka bakozi bano leeta lisiti yaabwe ya NSSF gyobasasulidde bwati olina lisiti ezo tebakuwa license negenda bweru ogenda kukola mirimu egyo naye bino ebirala byonna byaffe bye tukola oyinza okugira nobaibasira abantu n'otabasasula bisaala gyabwe naye nga etteeka eyo baliteekawo mu bulungi w'Abannayuganda bamanye nti omuntu waba ali mukola emyaka gino egisobola okukola osobola okukola ki okutandikawo. Nange nali natakatandika okukola nze natandika okukola nga ndi muntu muto nava mu senior 6 natandikirawo okukola okunoonya ssente nengenda nensomayo diploma bwe nasomayo diploma nenfunayo akalimu bwe nafuna akalimu ako nabeera nga bansasulira akasente katono nnyo naye NSSF eno kyekuyambako nti ekuteerako ka interest omwaka guno gwennyini bataddeko interest ya 11%. 11% nti ne bw'obanga olinayo akakadde kamu ne bakwongerako 11% oba okoze ssente empitirivu nnyo. Ndi looya nina abantu bemmanyi abadde bakola nga bafuna emitwalo abadde afuna emitwalo 8 nga asasula endowooza emitwalo nga 16 egya NSSF akoledde emyaka 6 ne bamugoba ku mulimu ogwo
Wagazo checking a statement ye ya NSSF nga ino obukadde 17 nga lwokuba nakweza myaka giri kuba NSSF ina protocols nti okugyayo sente ezo wetaaga okwezaako emyaka 6 kati lwokuba nakweza myaka egyo batasobola zijjayo ne sente ezo zennyini baba bamugobye ku mulimu n'agenda n'atandika okukola ebintu ebirala sente ezo zibeerayo ate nga buli mwaka baziteekako interest ya NSSF nnungi. So ekintu kino kya NSSF yakyogerako nnyo because kiri open to everyone. Naye kennyini osobola okugenda n'oyingira office ya NSSF essaawa zino noga nti njagala kulijja ekitalinga naye oba tolina mulimu gw'okola balina platform ey'abantu nti zenyinza okusevingayo emitwalo 3, emitwalo 4, emitwalo 5 bwotyo ne ku simu kuno oyinza okikola actually baba bagenzeko mu maaso. So retirement oyinza ogipreparingira bwotyo naye waliwo abagipreparinga emirundi mu bintu ebirala. Waliwo abazimba amayumba nabo banga basoloozamu lenti, waliwo abakola companies abantu abalala ne bajja ne bagulamu shares, waliwo abayingira scheme abantu be bakolera nga mu Bank of Uganda. Abakozi beekolamu ekibiina ne baterekayo akasente buli mwezi. Akasente ako nako bagenda ne bakinvestinga. In fact bw'otunuulira ebintu bino bwe natunuulidde nnyo bino ebintu bya business abantu bano kati nga NSSF abakozi abayinza okuba batereka miliyoni nga 5 omwezi gumu bonabona nga bekuŋŋaanyizaamu obusente bwabwe bekuŋŋaanya obusente butono naye batereka mu mwezi gumu balaka batereka miliyoni nga 5 kati bateeka miliyoni ezo 5 bazikwata ne bagenda ne bagula nga mu shares nga mu meme bwe malako omwaka ne bawa interest. So bwe kityo bwe kikola sente zino tebazijjaayo nabo aba Bank of Uganda bazijjaayo nga balitayalinze ne zibayambako mu bukadde bwabwe. So retirement mu Uganda kiri broad ate bali mu kirubralizinga nti nawe kennyini obanga olinawo hotelo ng'eno obanga olinawo okolera abantu oyinza obakolamu ekibiina nogenda n'okiregisteringa n'embeera nga musobola okusonda obusente obuyinza obbayambako mu ngeri yo gy'obeeramu. So basically retirement kyekyo ekiriwo just kwetegekera ekiribeerawo mu maaso kuba Abannayuganda abasinga tetulina nti tuli awo tuli sophisticated tulina oba insurance oyinza okulwala olwaleero kibadde tokisobola ate oba otuuse mu myaka egy'obukadde tolina ngeri gy'oyinza kweyamba abaana basoma naye emirimu tegirabika so tosobola kubeera certain about the future. So you have to really invest in you have to really keep your money somewhere so that it can help you in the future. I think further you can take us from there to malirize concluding kubanga Yep. Thank you very much, Akles. Kakati muwulidde ebintu bya retirement na kino na structure tisi Uganda gye ziri mutandika okulaba nga muzi exploiting naye kyenjagala nnyo okuemphasizing nti kasozaalibwa n'otandika okusoma n'okula nakyo kyonna waliyo obudde amaanyi we gatuuka ku peak ne gatandika okukendeera ne gatandika okudda wansi mpola. Kati ebintu bino bw'okuba nga tukyalina amaanyi tulina amaanyi agakola nakyo kyonna owaninga ofuna sente mwezi ku mwezi nakyo kyonna lowoozaako ku budde obwo okutuuka ng'otuuse ku peak amaanyi gatandise okukola ki okukendeera tegeeyongera gagenda gakendeera bukendeezi lowooza ku kiseera ekyo emyaka gino egy'obuvubuka gye gikolera giri egyaki egy'obukadde. Ekituufu kye tulinako kiri bwe kiti nti kati ffe tuzaaliddwa mu mulembe eddagala nga lingi nnyo n'obulamu buli improved tujja kuwangaala. Wano ndaba abantu olumu nga bali myaka 10 kiraba ndowooza abasinga bali myaka 8 mu 9 7 kiraba ndowooza nga bakyali balamu bulungi n'obulamu bukyakola kibukyatambula naye mu bulamu obwo oba tokyasobola kusitula migugu oba tokyasobola kukola bintu by'amaanyi bwebwo obulamu bwe weetaaga investments ze wakola ng'okyali muto ate some mistakes kati ze tukola Bannayuganda kiri bwe kiti nti ebintu bye tulowoozaamu kubanga bituyamba nti mu bukadde era still bibeera bikwetaagisa okubeera physically involved naddala ng'okozesa maanyi ng'okozesa presence yo ng'okola ki nga wooli at the end of the day tebijja kukulabirira mu bukadde bwo nga bwe wali agadde. Kiraba ndowooza kati twetaaga schemes zino ngeza NSSF n'ebitongole ebirala ebikola okuyamba abantu okola ky'okulitayalinga okubeera nga bibaterekera ssente na kyonna kyonna oba oliawo ng'oinvestinze mu ssente kati ng'emigabo na kyonna kyonna n'omanya nti omwaka oguggwerako bajja kumpa ssente zange mbeere nga nzikola ki nga nzikozesa oba egyo emigabo gye nyo okutunda mbeere nga ssente ezo mbeera nkola ki nzikozesa buli mwezi. Ekirala bw'obudde obw'okulitayalinga ssente zino zigenze mu NSSF nga Mr. Akles bw'atunyonyodde if you saved some money in SSF it's not a lot of money but at the end of the day bayinza okuwa bukadde maybe abalikyayinzeko wano mubanga mwebuli muyinza okuba
otukubira ekifaananyi ekirungi. How much money do they give you after working for 40 years and served with the NSSF? That money might not make you survive maybe the next other 40 years. Katika tugambe nti oyitayalinze ku myaka 65 oba 60 no living up to myaka 9. Sente zibakuwa NSSF ate ng'olumwezi kuwa muzindo nti ziizo can it sustain your life up to 90 years? Kiyinza okubeera nga tekikola ki nga tekisoboka. Kati awuno abantu abamu bafuna sente zezaawamu okuva mu NSSF and they think that's the best time ogenda okutandika business. Muwulidde father bw'agambye, father Kibi agambye, retirement is not the time to actually okutandika ekintu ekipya completely. Okujjako ng'obadde okikola, okinamu idea, oba ng'ogitwala nga hobby, oyinza okuteeramu sente n'ogamba nti kakati kantandike. Jjukira bw'okwata sente zezo z'oyitayanyize nakyo n'akazindo ke bakuwadde ako n'okatwalamu n'otandika okutunda emigugu oba muwino oba kikyo nakyo n'obukola mu butale. Bali abaana b'obbiikana nabo bato idea balina mpya ate bo basobola okubeera ne ku nnyonyi ne balinnya olwaleero ne bagenda ne bakola ki ne bakomawo gw'olinnya lumu pressure naye erinnya. Okiraba ndowooza enkeera tojja kuddayo. Kati sente zo ne zikola ki ne zifa. Bw'otuuka ku level eyo ng'otuuse ku ya retirement walibadde okwata sente ezo n'oziteeka mu bintu bino ebya fixed income bye bayita fixed income either fixinga mu bank oba oteeka mu gundi mu stocks zino naye stocks nazo zibeera gundi volatile nnyo sometimes oba oteeka kakati nga OPEC has fixed rate nakyo eyinza okuyambako nebeera ng'ekuwayo akasente akakaki akatono naye ng'okabeera ka oli sure nti kajja kukola ki kajja kujja to get sugar to get medications to get other things. Kyekyo no kati retirement naye nga obudde obw'okulowooza ku retirement it is now, it's not tomorrow, it is today. Now yesaawa eno okubeera ng'okola ki ng'olowoozaako n'okulaba engeri gy'ogenda ogyetegekeramu nawe gy'ogenda okumalira obukadde bwo. Mukitegedde bulungi bannaayo byebyo bisinga ku retirement naddala byenjagala abikulu beera nga wetegekera bw'otuuka ku budde obwo tandika okuavoidinga ebintu ebyetaagisa amaanyi, tandika kukozesa bintu byaki bya bwongo nakyona osobole okubeera ng'okola ki ng'owangaalako ebbanga erikola ki erisingako olw'okuba obedde weetegekedde kijja kuba kirungi okubeera ng'obeera mu bulamu obweyagaza mu biseera ebyo. Olwala embeera gye tulimu e Uganda okiraba ndowooza luli batugambye wano eno wazaalanga abaana n'obaweerera ng'omanyi nti abaana bajja kukola ki bajja kulabirira. Naye what happens abaana tubaweeredde tebalina mirimu nabo bennyini balemedde waka balinda gwe ate obagulira emmere n'okola ki n'ekyokulya. Okiraba ndowooza kati awo mu bukadde bwe kiba kitegeeza teri agenda kukola ki kulabirira. Abaana 8 bajja kuba tebasobola na kukugulira ddagala lye weetaaga ng'oli mulwadde ng'okole ki ng'okaddiye wewali obuzibu awo no bannaaye. Kakati awo mmwe abakyali abato abatandikiriza okubeera nga mukola bukozi mumanye future egenda kukola ki kukambuwala mutandike okubeera nga mukolerawo saawa eno. Tumaze ebbanga mubadde bawuliriza bulungi bannaaye, tusomye bulungi ebisinga byonna mbyogedde bye mbadde nnyina okwogera. Kati essaawa eno kandabe wakyaliyo ebibuuzo ebirala. Bagambye ati 68 years my father was given 54M million okiraba and it couldn't help him a lot. Kyekyo okitegeera kakati katutekinge example someone was giving us this example myaka 68 osobola okuddayo n'ogamba nti kakati ogenda kutandika dduuka lyo ogenda kutandika kusimba miti ogenda kutandika kukola kikulunda nkoko essaawa eno ku myaka 68 si kyangu okiraba ndowooza okutandika okutu myaka egyo naye obanga wakitandikako dda kibeera kikola kitambula butambuzi. Kakati bakuwa millions 54 abasinga obungi bagamba nti kati nvudde mu nyumba za gundi z'ekitongole oba za gavumenti ngenze nzimba mu nyumba millions 54 Uganda tezikyazimba nyumba. Mukitegeera bwe ziba ziyunzibwa akayumba zijja kuzimba kayumba. Abalala bagamba nti kankwate millions 54 zino ngendeko ntandika ku business. No, I advise you zino sente jangu mu opeesi twebuuzeeko tubeere nga tukunyonyola tulabe ky'oyinza okuzikola mu sente zino eno zibeere nga zikuwaya akasente akatono naye nga kali consistent mwaka ku mwaka kajja kuba kakola ki kafuluma. Okiraba ndowooza wotwetaagira. Kati njagala mbanyonyoleko katono ku opeesi nga bwe nabagambye kino ekintu nakiteekawo olwa nsonga emu nti senga mbadde nsomesezza abantu bano ne mbasomesa olwaleero ne mbagamba kakati mbawadde amagezi gaago mugende kiba kizibu nnyo okutranslatinga amagezi gano okugateeka mu bikolwa. Okiraba ndowooza kubanga structures zibadde tuzikola ki teziriiwo naye kati opeesi ino yeteeka bino bye tusomye mu nkola
n'enkyo oyinza okukera ku makya n'okumawo n'ogamba father nnyongera onnyonnyolemu naki kino kyetwakoze ki kyetwayogeddemu n'okugamba kino kitambula bwe kiti ne bwe kiti. Era abantu abali ku ground mufune information ekwata ku offices na kino n'abantu abali awo wansi abategese mubeere nga mubikwata ne information gye bawadde mwongere mubisomeko mulabe nga mukola ki nga mubikola. Kati opesi translating amagezi gano gemba wadde okubeera nga gabateeka mu bikolwa. Naye ekikulu kya byonna kye njagala bannaaye kyowulidde kyongereyo kyowuliddeko ekitono kati essaawa eno yongera okuyiga. Genda ku internet noonya how to invest, genda ku internet noonya obutabo obumu buli mu audio buwulirize okyaba ndowooza naawe otandike. Njagala ofuuke Father Sekoma eyo, njagala ofuuke opeesiwa eyo mutandike companies zino omuli baana bato mukyalina amaanyi mangi mulina ne ssente mu kikolo ki mutandike networking mutandike okuyiiya buli woolabye ekizibu creating a solution okiraba tubeere nga tugenda mu maaso. Ensibo yaffe tufe tulina okukiula ki okugikulaakulanya bye tulina okubeera nga tukola ki nga tukola. Kati opeesi tulina gundi tusavinga abantu bonna all spectrums naye nga twagala okutandikira ddala bwobanga olese ssente twagala okutandikira kakadde kamu n'okugenda waggulu ate obeere consistent tukutuuza wansi tukusomesa nikulaga engeri gy'obeera osobola okubeera ng'okola ekintu kino eno n'obeera ng'okikola consistently okubeera ng'ogenda nga tugenda nga tukulaakulana ffenna mpola mpola. Kugamba kino si kyekyenkomeredde kitusomesa tubeerawo nga tusomesa. Njagala emisomo gino kisaasaanye bw'oba nga olina gurupu zammwe eyo naki kyonna kyonna oyinza okutusaba ne tubeera nga tubasomesa either mu ngeri eno oba ne tujja physically omuli ne kubeera nga tukola ki nga tubasomesa. Weewaawo tujja bakyajinga naffe kubanga tuli mu gundi binendo tutambuza mafuta tukoza biki ebintu ebyo abantu batukolera tulina okubasasula tujja kukola ki kubasasuzayo akasente naye tukabakanga amagezi gwe buki bwe bugagga. Ne tubeera nga tukola ebintu bino eno tubeere nga tuyambako mpola mpola okusenvula naye essanyu lyange lijja kujja lwa nsonga emu nti abantu abalala batandise okuyingirira field eno era bagi exploitinga ye golo yange yokka gye nkola ki gye njagala awo tasambeera nga mukinkoledde kijja kuba kiwedde.